olunaku olwa leero enaku emabega kaawo kaboyi kange ka myaka mukaaga n'ekitundu kabadde kagonvu kagenda kagonda kagenda keyongera okugonda nga simanyi lwaki kayongera okugonda olwa leero tukagezezzaako kukabuuza kiki kyekikuluma nga kavudde ku ssomero ne kasooka kati okwogera naye ng'omwana ayongera kugonda omwana ayongera kugonda aba alimu ng'olusenyiga senyiga lulyawo naye nga tetutegeera ki ekigenda mu maaso kati mpaka lwe katulaza akagalo akagalo nga basiizeeko inki ne tukabuuza mu mpolampola nti wabadde ki ne kaŋŋamba nti twali wali nga tuzannya abasajja ne bajja ne batukwata ne batutonyeza obuntu mu kamwa ne bamala ne batusiiga akantu kano ne neebuuza twasoose kwebuuza kantu ki tugenze okumanya nti Museveni ebintu byali mu kulanga nti bagema abaana ebyo bye muwulira nti polio polio yazinzeeko simanya Kampala simanya yazinzeeko Uganda simanya yazinzeeko biki ne balangirira nti bagenda kugema abaana abali 5 years and below 5 years and below of which 5 years and below who knows ani alina obukakafu bw'omwana emyaka gye be bazadde be bwe bajje waka mama agenze mu nnimiro tata agenze kunonya kawogo abaana we bali mu lujja abasajja n'abakyala abo abatambuza eddagala lye tutamanyi n'emyaka gy'abaana gye batamanyi bakwata abaana baffe ne babatonyeza ebintu mu kamwa tebabakuba mpiso ne bagenda oba omwana bamusagukasa omwana yeetantala nti mumpimpimu ng'afaanana okufaanana n'emyaka etaano tebaagala kumanya bamukwata bukwasi ne bamuteekamu akantu ako ne bagenda kyesimanyi kummwe abali ku mapo media oba kummwe kuliko omusawo kuno oba ku balooya bonna nga waliwo etteeka erikkiriza okunzijanjaba nga sikkiriza oba okukwata omwana wange okumujjanjaba nga nze omuzadde sikkiriza era kiki ky'oba okukusa okukifumita omwana wange oba okukimuteeka mu mwana w'omuntu nze abagambe essaawa zino ndi victim owange yennyini nnyini wa myaka mukaaga n'ekitundu bamusanze ne banne bonna nga bwe babaddewo ne babayoola ne babateeka ebintu mu kamwa ne bagenda the boy is very very weak can't even now stand or talk oba mutegedde ekintu kye mbagambye bw'oba oyina omwana we Uganda oyina oli mu Uganda oli bweru oyina gwe walekera omwana wo ali mu myaka 8 afaanana akyali mutoototo akyali bwati ne bwati ne bwati waliwo ebintu government ya Museveni byegende ku baabaana baffe tetwali gamye siwakanya kugema kw'abaana siwakanya nti mugeme temugema baana mpakanya ekyokujja n'osanga omwana w'omuntu without a consent from a parent nti oyo omwana wa myaka bwegiti agemebwe ekibuuzo nze ng'omuntu sikkirizibwa kujjanjabibwa nze bwe mba sikkiriza kunzijanjaba tebanzijanjaba mu guki mu bukake era ky'ovaolaba ne bwe mba mu lwadde nengenda mu ddwaliro sikkirizibwa omusawo takkirizibwa kukwata bintu byange bye nalwadde nabinkulozingira omuntu omulala bannayuganda bannange tukyali mu bino mbusimanya waliwo paalamenti waliwo simanya bino ebiteeka bijja omwana buli bwali wansi w'emyaka wansi w'emyaka etaano nze owange wa mukaaga kitundu naye yalugendeddemu babakwata babasanga mu kkubo babasanga wonna bwe bamala babasaako kamaaka nga bw'onoobeera nti omuntu walonda bakuteekako kamaaka where is it written in law of health nti osobola okusiŋŋaana omulwadde nga mulwadde n'omukuba empiso nga tote yetakkiriza oba abantu be tebakkiriza bajjanjaba kubanga ne bwe baba bagenda kukulongoosa ng'abantu bo tebaliiwo omusawo tasobola kukulongoosa naye ng'ogenda kufa ne bagamba nti gundi jangu omuteereko omukono lwaki omwana wange omuto omusanga mu lujja omusanga ewa neyiba n'omukwata n'omugema
na ya amazima ga Katonda mugguru, amazima ga Katonda mugguru. Banange mbagulira kolwo temumanyange ekinzise. Nze ne bwendi kusanga mukubo wonna wendi kusanga ng'okutte mwana wa mulala nga siya mwe tujja kumaliriza ng'ensi ejaginza amazima. Ne temusobola kututtira baana baffe. Mubakuba biki bye tutategedde bye tutamanyi. Kati n'emyaka emito muli kuffe mutusibye mutumaliriza mutukubye kubye mutumenye emenye. Kati ate n'abaana baffe.